nga tatanga n'omutwala butwazi ewatali nsonga yonna baba agalashi. Sabiti ewedde twakulage gulire maulire gaffengo omukyala kwagala Penina yali alaja n'oluvannyuma lwa bba Mwesigwa Eric okubuzibwawo abantu abatannategeerekeka. Wabula be tutegedde olwaleero nti bali babyakwerinda bwe yali agenze okugula ebintu by'abaana be abaali badda ku ssomero. Ng'agenda kuleeta ebintu by'abaana bagenda okozesa ku ssomero. Naye nani mulinze nga tadda n'ankubira essimu. Nga mpulira okulaja na musimu omu. Mwesigwa nga muwagizi wa kibiina ki National Unity Platform yabuzibwawo ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi oguwedde. Wabula ng'okuva ku olwo ab'enju ye baali tebaddangamu kumulaba wadde okumuwuliza. Bonna mbabuuzizza ku stage yonna gye yali akolera mu mikwano gye sirina we sigenze. Kati oluvannyuma lwa ssabbiiti bbiri ng'onabuziddwawo BBS Terefayina bwe yakoze eggulire kyawalirizza abaamuwamba okumusuula mu bitundu by'ekkololo mu kiro ekyakeesezza eggulo. Okusinziira ku b'enju ono baamusanze mu ddwaliro nga muzirakisa wa booda ye yamuggye ku kkubo wabula ng'ajjudde ebiwundu ebiraga nti yatulugunyizibwa. Bano omuntu eyanzigye wa booda eyanzigye we nabadde naye yandetedde bwere kunnyamba kuba namunyonde story yange nti bampambye bansudde wano naakola ekisabambi musajja watu n'antwala. Atutotoledde akawonvu n'akagga ku ngeri abaamubuzaawo gye baamukwatamu. Kati mba nyambuka kyenva ndaba emmotoka everi ng'ejja naye ng'evugira ku saidi yaffe. Ningamba omusajja nti omusajja atamidde ng'avugira ku saidi yaffe. Omusajja nga tanyega kyenva ngeza kugana nti kampita oba the other side, saidi endala. Omusajja n'akola ki? Emmotoka nedda ku saidi yange ngino lwanga abasajja bavaamu bambadde obukookolo. Ne bankwata ne banyingiza mu motoka. Mwesigwa agamba oluvannyuma lw'okuwambibwa teyaddamu kutegeera gye baamutwala era agamba yatulugunyizibwa ebitagambika nga bwe bamubuuza kajjojijjoji w'ebibuuzo ebikwata ku kibiina kye National Unity Platform. Bambuuza abantu besimanyi ne mbagambira n'essimu yayo ne mugikebera just like ni muntu jasi nga unagamba oyagala bwagaze omukulembeze nsina kyemmanyi nnyo kiri dipulika mucha. Ebiwundu ebyamaanyi n'enkwagula eziri ku mubiri gwa Mwesigwa biyungula eziga. Mwesigwa agamba nti newankubadde nga mu kiyumba mwe yasibibwa teyasobola kulaba muntu yenna olw'akakookolo akaamusibwako wabula yawuliranga amaloboozi mangi ag'abantu abalaja n'okuva mu bisenge ebirala nga nabo batulugunyizibwa. Ng'osowulira omuntu ng'oba owulira omuntu layika ng'oba tokyalingira osobola mmanya nti oba y'ani naye ng'owulira abantu abamu be bakola ki be bagezaako kutokyalinga mu areas ez'enjawulo. Mwesigwa agamba nti oluvannyuma lw'okuteebwa baamulagira obutaddamu kwesembereza mukulembeze wa National Unity Platform yenna. Bangambye siddamu kwesembereza muntu yenna ali popular oba bigger mu NUP. Ekinantukako nsajja okimanya. Mukyala we Penina kwagala agamba nti si musanyufu olw'ebiwundu ebyatuusibwa ku bba wabula nga talina kyakukola okuggyako okumujjanjaba. Naye kasita akomyewo teekikulu. Wadde ng'abaatulugunya Mwesigwa baali bamulanga kwekulukunya n'abanene mu kibiina ki National Unity Platform. Olwaleero Mwesigwa asisinkanye pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wano Kyagulanyi w'asinzidde n'agugumbula ebitongole by'ebyokwerinda olw'okutunula obutunuzi ng'ebikolwa by'okulinnyirira eddembe ly'obuntu byeyongera mu bannayuganda. Ekyennaku nti ate akakiiko akalina okuba nga kalwanirira ddembe ly'abantu nako kawagira ekiwamba abantu era buli we tuvaayo ne tusitula amaloboozi gaffe bagamba tebawamba abantu. So kya nnaku oswadde nnyo mukyala wa Gadya n'akakiiko konna akakozesebwa ate okunyigiriza eddembe ly'abantu era twongera okubanja okuteebwa abo bonna bonna abawambibwa awatali musango abali mu kutulugunyizibwa n'abo abattibwa twagala batuwe emirambo gyabwe tugiziike. Poliisi mu Kampala bwe tugituukiridde egamba nti ebadde tennategeera ku nsonga eno wabula n'etusuubiza okukola okunoonyereza.